Akawungezi kegulo mubiri gwo mugenzi John Sebana gwaletedwa mu makage Kansanga. Abantu ab'enjawulo muli bannabyabufuzi n'abakungu okuva e Mengo babaddewo okumukungubagira. Bano oluvannyuma beggatiddwako omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Museveni. Omukulembeze wa DP Norbert Mao yeebazizza Museveni okukkirizaganya ne Sebana ne batekawo ekibiina ekigatta ebibiina by'obufuzi ekya iPod. Dr. Sebana Kizito akulembedde Uganda mu ngeri y'obwesimbu era mu ngeri y'okwagala okuteesa na buli muntu gw'atakaanya naye. Yajja mu State House ne mutuula naye. Kyokka yategeezezza nga Sebana bw'afudde nga si musanyufu olw'embeera y'ebyobufuzi eri mu ggwanga. Ebyo byonna byonna byali bimuluma kubanga yali ayagala kulaba ekintu kyatalabangako. Tulabye ebintu bingi. Technology. Osobola okwogera ku simu nga munno omulaba. Naye Abannayuganda tebanaba kulabako gavumenti nga zikyuka awatali kuyiwa musaayi. Mao agamba nti John Sebana Kizito yasalawo okugenda okusisinkana Museveni abantu abamu ne bamwogerera amafuukuule. Naye ng'ekigendererwa kye kwali kukolerera bwenkanya mu by'obufuzi. N'agamba nti ekisaawe bakitereeze omuzannyi aleme kubeera ne firimbi ng'ate ye rifari. Abasambi bambale engatto nga teziriiko misumaali wansi. Omusambi munno aleme kuzannya ne kaadi emyufu ng'asobola n'okufulumya mu kisaawe. Ensonga ezo ze yayogera. Ye President Museveni yayogedde ku gyenvuddewo ne John Sebana Kizito. Nze Sebana Kizito nasooka okumumanya bwe yali mu East African Legislative Assembly bajanga Arusha okuteesa. Abasinga okumutegeeza baali ba Tanzania. Ono era yategeezezza nga bw'amanyi DP okusinga abamu abagirimu. Yenza singo kujimanya. Era omujulizi wange ari wano Dr. Paul Kawanga Simwogere. N'olwekyo bya DP mbimanyi okusinga bano bamawo bano. Museveni yatendereza Sebana olw'obutaba na bukyayi mu by'obufuzi. Yakkirizanga mu politics ezitalimu kukoonagana. Twali tuvuganya nabayita enakasero benali nvuganya nabo muzeeyi najja mukyalo bote najja omu ku baali b'esimbyo n'agaana okujja. Kuno yagasseeko byakoledde eggwanga mu byenfuna. Mpulira companies zaalina na properties zaalina ate nkisomyeko mu mawulire nditalina bbanja mu banki. Museveni yayogedde ne ku nkolagana wakati wa kitaawe ne Sebana. Ne mbuuza nti muzeeyi omumanyi otya? Nti twali tumanyiganyi bwe wali mu nsiko. Nze bwe nali mu nsiko bwe baalina engeri gye baakwataganamu. Ne basigala n'omukwano gwabwe. Sebana ziikwa lunaku lwa nkya ku kyalo Mpande mu Bulemeezi mu disitulikiti y'e Luweero. Aaron Mukama, NTV. Kusawe mu.